Ebisuubizo ebyo Omubaka Sseggona abikoledde ku ssomero lya Wakiso Education Center gy'abadde omugenyi omukulu nga batikkira abayizi abamaliriza obusomesa obwa nasale. Katonda mulungi ow'ekisa. Abayizi ku mukolo guno boleseza emisono egy'enjawulo omubadde engoye ze batunze mu bikola n'ebirala. Oluvannyuma Omubaka Sseggona abakwasizza amabaluwa agalaga nti bamaliriza emisomo gyabwe era banywedde mu bannaabwe akendo ne baweebwa ebirabo. Omugenyi omukulu mu kwogera kwe akubirizza abaana abawala okuzaala ne bamalenga kuwasibwa era bakikolere mu kiseera ekituufu. Mwabavubuka abali wano, bana abakyala abali wano abanyirira abalungi bwe bati ate abasomye, omulimu gwabwe si kubazaalamu wabula kubawasa ne mutambulira wamu. Bw'atyo asabye abantu okujjumbira eby'obulimi okulaba nga bafuna ensimbi ezinaabayimirizaawo. Ffenna tuteekwa okukyusa endowooza zaffe. Okuva edda nedda omusomesa yataavuganga mmotoka ku kyalo, kati abasomesa bavuga emmotoka. Kiwetaaga ng'omusomesa kubeera mu ki? Mutetenkanya. Bo abakulira ekibiina kya Monitoring and Empowerment Program for Young Women bakubiriza abavubuka okwekolerera basobole okwekulaakulanya. Babadde mu musomo ogutegekeddwa e Kabalagala era nga bakungu bano beeraliikiridde olw'omuwendo gw'abaana abawala abava mu masomero ensangi zino n'abafunye embuto okweyongera nga Dr. Hilda Tidria bw'annyonnyola. Bw'osangayo amaka nga opportunities mpozi nga bamuwadde pocket money zenkana kyekyo, naye omuwala bwemu engeri amaka mu Uganda abaana bawala tubayisa nga bakozi mu amaka. Natandikawo bizinensi yange, natandika n'emitwalo 7 naye kati ndabika ndi mbukadde nga 4. Enoba ng'olina ssente entini nnyo zisobola okutandika ekintu n'ekikulu. Ismail Nsubuga ne Afuanashi tebakusakidde eggulire lino. Crab Creative.